Omusumba John Mafabi akulira ettendekero ly'abasumba mu Central Uganda Conference asabye abawangudde mu kamyufu ka NRM okuweereza bannayuganda n'obwesimbu atabawanguddwa mbakkirize ebyavudde mu kulonda waleme okubaawo obukuubagano. Naye njagala okutegeeza nti obwo bwonna bwonna butume ogenda kubanga oweereddwa obuvunaanyizibwa obw'okuweereza abantu b'eggwanga. Abyogedde mu kusinza kwa ssabbiiti mu maka ge nakwera mu munisipale ey'ekira gy'asinzidde n'akuutira bannayuganda okukuuma emirembe nga twetegekera okulonda kwa bonna omwaka ogujja. Lunaku lw'emirembe katuyimbe kiyitibwakyo. Njagala tubeere abantu abawulize eri Katonda, tubeere abawulize eri eggwanga lyaffe, tubeere abawulize eri bazadde baffe y'abaana. Omusumba Mafabi avumiridde ebikolwa ebyeko omuli obutemu, obubbi n'obutabanguko maka obususse ensangi zino. Abantu nga beekwasa ti embeera yetuyigiriza ku kisenge, embeera yetuleetedde okukola bw'etyo. Banna eggwanga lino lyaffe Mukama yalituweera n'atuteeka mu ggwanga lino. Tukole ekisoboka nga tutunuulira Katonda oyo. Mu ngeri y'emu omukadde omulangira Emmanuel Suuna ow'ekkanisa ya Kanyanya Seventh-day Adventist Church asabye abayizi abali ewaka mu kiseera kino eky'omuggalo okweyambisa akatabo ka Pasipyero E akafulumira mu lupapula lwa Bukedde olw'engeri gye kasengekebwamu abakugu. Bakuleetera ebibuuzo ate ne bateekamu ne answers. Taka kitegeeza nti omwana asobola okweddamu ebibuuzo ate ne yeemaakinga. Ne makisi n'azeewa. N'amanya nti mu bino okusinziira ku ansa ezajjidde mu lupapula nafunye mwana. Abyogeredde mu kusinza maka ge ekasanga ati n'akuutira abazadde okubeera abasale mu kuyamba abaana baabwe nga basomera awaka. Olupapula lw'Obukedde wa siringi 10 lwokka. Siringi 10 ng'olugula ng'oleeta awaka ng'okolera omwana pulogulaamu. N'omanya nti omwana wange bw'azuukuka n'amala okulya n'akola ku mirimu ssaawa nnya atandika okuyiga. Akubiriza buli omu mu ggwanga okwekwata olupapula lwa Bukedde kuba ng'oggyeko ebisomesebwa eby'abaana mulimu n'emiko egy'enjawulo kw'osobola okuyigira. Mulimu ebyobufuzi naawe n'omanya ebigenda mu maaso bino ebitaggwako bugwa. Mulimu bayigiriza eby'emirimu, okuyiiya engeri gy'otandikamu okukola ssente, engeri gy'otandikamu bizinensi. Kubiriza abalina obusobozi mu by'ensimbi okuyamba abaana bali mu masoso g'ebyalo abatalina busobozi babagulira akatabo kano basobole okuyiga. Tukujjukiza nti Bukeddewo owenkya ku ssande alimu ebyokusoma kw'abayizi ku mutendera ogusookerakera Bukeezi weekwata akatabo ko ku nnusu lukumi lwokka. Geoffrey Lubega yakusakidde ekkulire lino ku lwa Bukedde TV.